Akaseera mulindu wa katuuse buli omuke yabadde alindirira. Akaseera ak'omugole waffe Shivan na Maganda yavuddeyo n'akamwenyumwenyu. Yabadde ayambadde gomesi ya cream nga mulimu ebimuli bya green kw'ossa n'ekitambaala ekya green nga mulimu amayinja ga gold wamma n'ayakaayakana. Shibani, saba obuze koba, no wana babuziza buziza da kakati ngeno kumpero li tulie kuwa waliwa bambuza nekulisa yogira kwa na ulia wa yogira kati Shibani kambuze ko amwanu kule mumbuze ya mwemisomolo kwebuza mwurulimi wona nechani ya chamu ya gamu ye dehozi ya musajja afuganya Trump mwukaka Shibani, mwubuze ko Balamba Shivan bazze n'essanyu pitirivu okuyozaayoza mugole waabwe oba mukyala waabwe muganda waabwe yalonda mu bangi era nga bamusitulidde obubaka baabagambye omugamba.
Kanda buya wayo haga. Mwana mwini zagala kujirako. Muraba. Mwiyomu wenga njiju kwa toyo ya, oyo ya kemero obugere mwete girizi. Kitangi mwetebe jendala. Oyo. Oya lota mulo so yo. Kari. Mwe haga. Bamita bamulamu. Ona bete gereze, bete gereze. Adema, bakote si, wachi wemitu kenyo liba gambe, na kasta mansiwa. Omkwa no shibani, sainsu kula mchikacha peche nsene ne. Zima. Mwanyi naze kwa sima, mtumi ajoli. Mkuo kwa kafuno. Eda, akwaeleza akamunika lumaka miyo. Na kugamba, umulimu sayi. Umulimu sayi. Shikani, San Senyo, San Kitana, Kwam, Kata, Pichin, Senin, Ina, Magina, the Cosma, and Jimmy Kugamba, Nzita, Kuba, Nga, Kamulikano, Akeru, Kuiri, Zan. Waliwo chigambo, chigambo naba wali katonda, chigambo nafuka katonda, ebyo nobiri mu Bayibuli, nange nafunye chigambo, omwana yangambye chigambo, nakati chifuze chigambo, awange wakati nkoletia, kati nkabirirwanga mwana, sina chenjula bange ndabirirwa, kati kubye mbuwe ubarukendo, awange Kati ngabirirwanga mwana Sina chenjula bange ndabirirwa Kati kubya muwelu welugendo Abange sindaba natuse Okutambula kulaba okuda kunyumia Kamba nyumizono mwana Iyampiseko bwati nezigwa mwamanyi Numubiri neguika Nemelo lutiko Ngendo kuchuka mwenti, ngaliawo wapali ya mwenyeza Nambuza, ngenjo gira ya lero bweba Ya ngambie chikambo, baby yo sibiotia Echavu dao, umwana ya ngambie chikambo